nti ya government ya Museveni si government wabula kigurupu kyababbi era agenda ko optinga ko omu agezaako okubeera moro ba Eliya Kategaya ba Miriam Matembe agezaako okuyimirira ku nsonga bamufulumya fulumya wetubiridde kumpeo tubadde mbadde nkubuza nti lwaki olowooza tiwaliwo minisita Museveni ayina obuyinza okukola ekituufu olowooza mawe yasoose bonna babagenze babafuula baminisita abano bano ba omala tubo banakiwala kingi naye kale ababadde baminisita batono wali olaba amawulire nga Nabanja ye prime minister naye nga security ye abamuhozi baji disarminga vice president Chigwa wali olaba yali powerful oba prime minister oba ayina kyayinza okukyusa so tuleme kulimbagana nti Mao aina omulimu gwagenda okufunctioninga no Mao bamurukrutinze bamuwadde omulimu era ayina ne instruction esooka lekerawo okutegeera oba okwetegeerera kuba namuwulidde ne byayogedde oluvannyuma lw'obuswavu bwabadde soroti bwe batyo batandika nemanyi nti omulimu gwe ogusinga obukulu gwe bamuwadde gwe gw'okulwanyisa ate aba opposition more particularly NUP Mawe kyamwesiza omulimu gwa Minister for Justice and Constitutional Affairs kuwandukulula kimina kya National Unity Platform kuba Museveni yali mu kisensera Museveni yali mu tuyingiramu so Museveni emirimu egyo egiswaza agifunira abantu balala kyovula baleseyo Mao nga bwali nti emirimu egyo okutuvuma oba egyo okutulengeza tajiwa bantu be ajuwa bantu balala gwali webunyizaako lwaki bantu bawanu bebalondamu okozesa against us no kane Mao naye bamukoyisanga cat pow obanga ekyuma ekitoola omuliro era bwanaaba amalozi okukozesa okolera Museveni byayagala ng'okukyusa constitution ng'okumufuula omukulembe wa president for life ng'okujja ku bannayuganda eddembe lyabwe ery'okwerondera buli kimu bwanaaba amaze okukozesa Mao buli kyabuswavu kyayagala omukozesa ajja kusuula eri kinene kyawanga nga bw'abadde ng'akola Mao si yasoose ate nkakasa naye amanyi.